kuzizi akengalo ona kolwalero tugenda tunulira wano ensonga ziringa satu ensonga satu ku kunya ainge ensonga soka tugenda tunulira ese ensonga ya NSSF kigambibwa nti eteeka lino erya NSSF Zaim 7 ayinamu interest banga yale tuba mpali amendinga yino kolebwa naye mulimu ebintu ebiteereddwamu The source of information. Ebimu ku buwayiro buli mu tteeka lino bugamba nti omuntu yenna atereka NSSF agenda kufuna nga ssente ng'awezezza emyaka 45 ate ng'omuntu ono alina okuba nga aterekedde emyaka 15 okutandika okufuna ssente zino okuva mu NSSF. Wabula ensonga enkuteeka mu tteeka lino nti abakozi bakola wansi bakola mu kobiru dalingi simanyiwa tebafunye budde kuwebuzibwako nga bakola etteeka lino wewaawo nga mu paliamenti bakola amateeka waliwo okwebuuza ku bantu naye tebalina muntu gwe beebuuzizaako nga batereeza etteeka lino eri NSSF awo sigenda kubandalawo ensonga eyokubiri gwe wonaaba oteesa mu comments zo ku Facebook teesa ku tteeka eryo olabe baalikoze mu feeva ya Pulezidenti Museveni baalikoze mu feeva ya mukozi kigambibwa n'etteeka lino bakyalonya ministry yegenda okubanga yeddukanya NSSF balabagala egenda ministry ya state house abalabagamba ebere ministry ya finance. Now tulabe ekyokubiri olw'obudde tuga tunulira ensonga y'okulonda okulonda kuno kubadde menti kubeerawo nga ennaku z'omwezi ng'omwezi gwa January guno okutandika tubadde menti okuba nti tugenda kulonda ba pulezidenti naye olw'ekirwadde kino ekisobodde okulea n'okutaataganya bannayuganda n'okulonda tekubaddeewo okwaba incumbenti n'abagenda okwesimbawo tekubaddeewo kati abannasayansi batunuulira ensonga bagamba nti kino ekisoboka okusobola okulonda musobola okutuula ne bano abeesimbyewo n'abamu ku balonzi ne mubeebuuzaako ne mutereezaamu ekintu kino ne mugulayo emyezi emirala esatu oba ena ne muziteekawo mu maaso okulonda ne kubeerawo singa nga ekirwadde kya COVID-19 kikoze ki kikendedde naye kigamba nakino ekintu Pulezidenti Museveni akiinamu interest nti oba okulonda kubeerawo oba tekubeerawo kifevalinga ye nga Pulezidenti Museveni. Naw eyo naye ensonga gikomentingekawo ku Facebook ali live naawe ku YouTube osobola okomentinga tujja kuba tuziraba ensonga egenda osemba gye tugenda okwogerako yebabukolera obutono kino ekintu kikosezza abantu bangi omuli abantu atunda ebintu ku kkubo nga abantu bano abokya enkoko ku kkubo abantu bano abofactory obukola candles obukola ebizigo bano abakya eyobweyiya nti tebasobole eyimirizaawo bantu baabwe ne kampani ziri mu mabanja kati bamulimu ebintu ebalibajjabalimu kusasulibwa mu myezi gino gye bantu gye batakoze naye tebanalabawo nteekateeka yonna Pulezidenti Museveni ne gavumenti tebanateekawo nteeka yonna kuyamba abantu bano okuba nti kampani zaabwe zino zikola ki ziddamu zikula kuba getwogera kampani zino zigenda tandika okugwa buli lunaku ne kampani zigwa mu mabanja zigwa ku olwakuba tezirina ssente zisobola kuyimirizaawo olw'ebbanga eddene lwe babadde nga tebakola ki nga tebakola. Baagala nnyo abatulaba ku Facebook abatulaba ku Twitter nga musokubeerawo ne mutulaba ne mulakinga vidiyo zaffe tugamba nti mwebale nnyo kye mukola. Kyeyalinga bidiyo eyo etukene ku muntu omulala.